Mukyalo oyo tubadde naye mu ddwaliro tumujjanjabyeko n'ebyennyinza okubabuulirako ebimu ku bibadde bijjanjabibwa yalina ebiwundu bingi nnyo ku feesi ye era ebiwundu ebyo tubijjanjabye bulungi ebisinga biwonye naye tukimanyi nti omukono gwe ogwa ddyo gwatemebwako era ekiwundu ekyo kye kimu ku biwundu ebikyalimeddeko naye tubadde tukinaazaako bulungi era ekiwundu kiri mu mbeera nnungi omukono gwe ogwa kkono gwatemebwatemebwa era twagenda okwesanga nga amagumba agasinga gamenyeka naye kyennyinza okugamba nti kaakano olunaku lwaleero omulwadde ali bulungi nnyo mpozi newankubadde nga olubaalwe omusawo w'amannyo ali mu kulukolako era baluteeka mu kuwaya ebimu ku birala byegenda okukolebwa nga zeeyo ewaka tusuubira okuba nga tumulabako buli wiikisi bbiri mu zino wiikisi bbiri tusuubira nti nga bwe mbagambye nti akyalina ekiwundu ekiwundu kino kijja kuba kijjanjabibwa ku ddwaliro erimuli okumpi so tugenda kunoonyayo omuzungu kyayita prothesis oba ekintu ekyefaananyiriza omukono kyetwagala bamuteekeko mu bujja mu maaso nga kigenda okumuyamba okuba nga asobola okubaako ebintu byakola ng'akozesa omukono gwe ogwa ddyo naye gye bujja mu maaso tusuubira nti omulwadde waffe agenda kubeera bulungi era agenda kuddayo mu community ye asobole okubeera omuntu ow'omugaso.